Soko congratulating Balam okufuna obwa minister naye abadde akisaana. Waba owera full figure n'owa Buchaman n'owa kusaasira. Kati lwaki Balam takisaana? Lwaki ekya Balam kikoze nnyo amawulire? Ate ekyokubiri bannayuganda njagala mumanyi Museveni yamuwadde waliira kumwebaza ku promotinga mutabanyi we naye yamuwadde ministry eringa ya Sulaiman Madada. Sulaiman Madada muli baana bato. Walingawo omusajja ebbala ebugerere eyo bamuyitanga Sulaiman Madada. Yalinga akulira balema. Kati Museveni bwe yamanya nti amukoledde emirimu gye gyonna missionize n'amuwummulizaako awo. Kale ke kasitimo ke bawadde Balamu bamuwadde ministry etalina nnyo makulu etalina budget. Nti y'abavubuka n'abaana ajja kufunayo bu fresh kid buli felicita mukazi wattu bw'ajja okwekwasaako yeewole ssente ku musaala gwe abulabire kwa Balamu talina budget. Era mukubidde essimu n'asanyuka nnyo ne mugamba Balamu naye olina budget. Ne mugamba bitekisi kakuyamba akuvume bakuwe budget. Kubanga gavumenti ya Museveni okuwa omuntu budget bamala mubeerako nnyo. Kubanga Balamu musajja mugezi street boy kuba ye muyaali. Yagenda osinga obubbi mu parliament awo. Yagenda okubasinga erinnya. Yagenda okubasinga okukola ne talina busobozi nti agolera mu gavumenti enfuufu. Minister Museveni ye Minister of State, ye Permanent Secretary, ye Cabinet Minister, ye Prime Minister, buli kimu kitambulira ku muntu omwani mwami Museveni. Era ku ssimu gye mukubidde ne mugaba byonna bikola ne muhoozi tali nfuga. Ekyo natuwakana twogedde okumala abamawulire ndowooza mubaddewo nkimanya atera okulikodinga kimanyi amaloboozi gajja bakola ki kuba ye musajja wa kulikodinga takuuma byama ekigenda omuweesa obutwa mu gavumenti butakuuma byama kubanga bagenze mu ababbi tebaagala kubaabya bw'osanga nga Anita alina kyasitudde sirika bw'okyogerako nga bakola nga Anderson Lulola baakoze eki kibaakoze naye bannayuganda kibalage nti temuggwamu maanyi fe abali ku sayidi y'abantu tetuggwamu maanyi ekyo kyokka Katonda ali mu kusembeza buwanguzi bwaffe. Katonda bw'ateeka ababbi obungi mu buyinza bw'ateeka abatemu abangi mu ntebe abaasembeza ntebe tugitwale kubanga waliwo gwe baalonze ku ba CDF tujja muvuma atutte abantu beekyawe aveeko. Nze nasanyukidde kabineti empya terina kyegenda kukola wabula okujja Museveni mu ntebe kuba tebalina kye bagenda kuyamba bannayuganda bakolera wabula tukube mu ngalo. Akuba Balamu yatunze nnyo nti Balamu alimu kana akantu k'abantu ba wansi alinga Nabbanja. Actually Nabbanja Balamu Lieutenant Nakalema, David Muhoozi, General Katumba Wamala, afande Damale bantu ababeerabeera mu bantu. Kati abantu bano lwaki yatunze nnyo okusinga abalala bonna? Nti abantu baadde bamulaba nga afaanana nga bo kati kiringa bajjomu aba Prime Minister gaba mawulire ne ku CNN gatuuka. Naye kakati gwe baawadde yakyamuukiridde agenda bbisa obusiru n'amaalo. Kuba kati mbadde njogera naye ku ssimu aŋŋambye nina emisango gyo. Bakazi babo abaana bootalabirira ntandikira kugwe kati yagenzi yeewerera Bajjo moreover minister omulamba nga yeesunga kukwata Bajjo. Kati kitegeeza n'asobola entebe eyo eyandibadde afa ku baana b'Ekalamoja abafa enjala eyandibadde afa ku bantu b'e Kaseese abaana b'e Bujjo ali ku mbozi simanyi z'abaliziki simanyi towerera abaana nakuyambirako omwana ali mu mbozi za folofozi za street. Kitegeeza bw'ataagaziye bwongo kumanya that is a national office kanve mu butalotalo bwe mbadde ne Bajjo nkolere bannansi kubanga mu gavumenti abantu beetaaga kibayita service delivery sigenda ng'olina personal grudges ku bantu. Naye kakati musajja wato engeri gy'abaddemu oludongodongo luno olwaffe kati ajja kudda kola ntalo ku Bobi Wine kola ntalo ku Bajjo kola ntalo baku Abitex kifo ky'okusaavinga eggwanga ate abantu bandimwagadde nnyo singa ava mu kwesunga okukwata Bajjo atalabirira abaana ne yeesunga okuweereza abavubuka n'abakolera zi project kubanga engeri gy'alina CDF atalina budget mu cause ya CDF ogenda n'obba classified budget n'ojja n'okola abavubuka n'obwewolera ssente ojja n'ogamba Muhoozi kwa kati Muhoozi ge President wa Uganda omutuufu taata we awedde ku mpagala. Balamu tusuubira okubanga agenda kuvaako Abitex ajje kinene tekireetera obutabanguko. Bapromota balina kwegattira wamu bwe baba baagala nze seebu y'abapromota nze na bizinesi zange ndala zinayingiramu tuba tukyandaba mu butalotalo. Bapromota balina kukola one federation ate kati Balamu ye mukama waabwe gye balese Balamu ye mukama waabwe kati Balamu naye Balamu kirina omululu ate kiyinza okulemera kuba president oyo musajja alina omululu ayinza okulemera sikiwanda naava kuba president w'abapromota ekibiina kye kyalimu kubanga ayagala okubeera minisita ayagala okubeera president ayagala okubeera commissioner buli kimu akyagala ekyoku nsi. Kati kijja kuva eri Balamu nga minisita ayite olukuŋŋaana lw'abapromota bonna agambe entebe ngirekedde Abitex oba Keti kwanza sagala bukulembeze nze ne muntu yakulwanira ntebe nene sijja kuddamu obwa association revu y'obwa association nagikola ki kakati nga minisita kyalina osookerwako okukola kutereeza music industry. Kati nga minisita alaga akabonero nti mpaddeyo office mwenna mbaagala wamu tukulaakulanye art tuve mu ntalo z'ebibiina by'obufuzi nze siri wa Muhoozi nze ndi wa Bobi Wine
nze ndi wa DP tubijjemu. Njagala okutwala omukisa guno okubeebaza okumpa omukisa guno okubanga mbako byenjogera ebikwata ku event yaffe egenda okubeerawo ennaku z'omwezi nga 20 mu April guno omwaka. Event egenda kubeerawo nga 2 ono Crystal Palace National Sports Center, kifo kinene bulungi. Ekyokubiri njala okubuuza ku bannayuganda abagenda okulaba vidiyo eno n'okubuuza ku mikono gyange famire yange abali mu UK abali mu Europe nsi yonna mu Uganda ne communities nsaba babuuzaako. Amanya gange nze Joseph Kigundu naye manyiddwa nnyo nga Jobs Link UK ategeka wano events mu UK. Kino kintuusa ku kyobadde obuuza bugumoli kintu kyekiri wano e London obutafaanaganako nga event endala zonna ezibadde zibaawo. Maze ebbanga ddene nga ntegeka ebivulu ndi myaka 8. Kino kyanjawulo omukko, abantu beesunze, abantu beetegeka, abantu batandika okugula engoye ez'okujja ku event eno omwezi oguwedde. Beeteekateeka banzijukiza engeri mama wange dda gyeteekateeka nga Krismasi nga mala myezi 6 ali mu kweteekerateekera Krismasi. So abantu bawano beeteeketeekedde event eno kubanga ekituufu nnene okusinga ku event zonna ze tukola. Olumu tupostinga ku Facebook n'ogamba eno event y'omwaka tubali tujja tubipostinga naye okwo kuba kusaaga. Kati ekituufu kye kino eno event y'ekyasa era watogenze kulaba tojje kulaba event eno emyaka egiddako ku myezi obutafuna event eno nkubiriza bannayuganda okubanga bajja malagiraba. Enteekateeka etambula bulungi bw'oba weetegereza nti omukulu yalinnya ennyonyi emabegakaawo najja nga azze kulaba kisaawe wagenda okuyimbira. Ebifaananyi byondoza mwabiraba kitegeeza nti naye takitutte ng'ekyokusaaga akiwadde obudde kubanga amanyi emyaka 10 abadde tayimba. Kati ate ekyo kiyinza ku kibuuzo ky'ombuuzizza nti omukulu alina bbaani oba abadde ne bbaani. Yes, yabadde ne bbaani ya myaka 10 naye oluvannyuma lw'okulwana ennyo abalawyers be ne Uganda ne community mu UK bbaani neevaawo era akkirizibwa okujja wano. Mabegakaawo omwamulabako yaliko wano ng'azze okubako ensonga zaakwataganyizza kyensuubira zaali ensonga z'abantu naye ku mulundi guno ng'abiri bagenda okujja okumiitinga Uganda ne communities abali mu UK abali mu Europe ne mu nsi endala. Eno event eri mu London naye abantu bangi bagenda kuva mu nsi endala okujja wano. Wano wenjala okwebaliza abantu b'e Germany mwe mukulembeddemu bwe boolaba ku bantu bagenda kuva mu nsi endala ab'e Germany bwe twogerera mwayingidde 10. Mbeebaza okubanga mwe mukulembeddemu ensi endala n'abalala. Sweden mukola bulungi nabadde nkebera eggulo. Event eno ya Europe yonna, so abantu beeteeseteese si ba UK bokka wala aba Europe. Bw'obuuza nti abantu abayimbi twabalonze tutya abagenda okujja ku eno event. Twalonze abayimbi okusinziira ku music gwe bayina, okusinziira ku ttutumu lye bayina, n'ekyokubiri twalonze abayimbi abaludde okujja wano. Bw'oba olaba Gabi Ntaate tajjangako wano gundi gw'ogenda okusooka. Bamawulana twabateddeko tebajjangako wano gw'ogenda okusooka. Chance Nalobega ali mu myaka 10 abadde aludde okujja wano. Big Eye ndoza yajjako wano before naye bw'oba olaba ebibadde bitambula ennaku zino abantu bamutusaba naye ajjeko wano. So twalonze abayimbi okusinziira ku dimandi y'abantu. Tetwalonze bayimbi lwakubeera nti mikwano gyaffe. Then of course Nubian Lee naye emyaka 10 kubanga bwe wajja wano yajjanga ne Bobi Wine. So twabalonze okusinziira ku dimandi y'abantu. Omuntu w'e Uganda nga wandyagadde okubeera ng'otwegattako bintu bibiri by'olina okukola. One, bw'obanga munnange olina akasenteko nga wakolamu nga bwe batera okwogera gw'osologera n'osaba visa, ffe tuyinza okuwa invitation ya bwereere tetutunda ntunde. N'osaba visa yo n'ojja n'obeera ku mukolo. Guno omukolo omunene kisooka omukulu Bobi Wine tayimba mu Uganda. Maybe bw'obanga olina obusobozi jjangu omulabire wano. Olabe ne ku bannayuganda aba Europe nga bakuŋŋaanye wamu. Kino kinene nnyo kisooka okubanga ekya bulijjo, kino kinene muko. Ekyokubiri, mabegakaawo twali tusuubira nti abantu tujja balaga event ye UK nga basasula. Naye tujja kumaliriza ab'e Uganda bokka. Ab'e Uganda bajja kusobola okufuna access ku YouTube y'omukulu. Bajja giraba ab'e Uganda. Naye tuyinza okublockinga abantu b'omu UK kubanga bo twagala bajje live. Balaba omukulu live ng'ayimba ku stage. Nali oba ntagala oba nali njiga kubanga nali ngezaako kuyimba styles nasangawo
14 kye nali mpulira munda. So omwaka oguwedde mu January nenkwatagana n'ekyali wange n'essimu olw'obuyimba bwe nali muyimbirawo naye nga tetubukola nangamba kati tutandike tugezeeko style eyo. Kati omukisa ne gutukwata nti n'abantu batusimbira nnyo mu style eyo gye twali comfortable mu kitegeera. So kyolaba kati kyenfulumya yoyonze ndowooza just sente nange nzaagala kuba nkasana kangi katuuse ddala mu nsawo lwakuba esente zirimu okwokya nga okiraba kitegeera. Sente ziyinza okubayininga ku decisions ezimu ne zikujja ku mulamwa. Njagala nnyo okubeera nga music namwingira kunyumirwa nakuteekayo message yange nakufuna ku majja. Njagala mubeeremu nga ne independent nga nnyimba kyenjagala nga njogera kyenjagala. So ndaba ziyinza okuteekako empingo oba okuteeka mu katu. So sente nzaagala nnyo nesandiikirinze ku ezo. Step I'm in studio just to give the better of me. Ndi ku collaborations, ndi kuandika nyimba ngezako kupushinga, ngezako kwetega kufuna links wabweru. Era nina benda biwana bayimbi bannange tugenda nyumyamu nabo bampe ku bukodyo bwabwe bongeremu. Ebibanji bategese concerts. Oba oli awo shows ezenjawo abamu zebatumye concerts abamu banche oyimiridde otya mu kintu ekyo? Wenyimidde just nze ndowooza nkyalina okukakasa sinaba ready kubanga njaga crowd nene njaga byakunjubisa nnyo kitegeera. So nino preparingamu nze mpulira nkyalina okuwa abantu music awerako. N'akayimba kange ka Believe nawuliramuko nga bataddemu eddoboozi oba lyani Alien Skin oba ne Unknown. Ndowooza mu bulamu buli kimu kibeeramu changes. So AI is like a step in life. Tulina okufuna engeri gye tugimakinga positive okusinga negative. Kati neeweevu ya AI egenda kujja ereetereze industry oba etuworking it up kitegeera. Yes, tulina kulwana yemu ekintu ekinaatuyamba okugaziya industry. Terina kye impactinga eyambyeko abamu naye ndowooza ebadde monotonous nnyo kati etandise okuggwamu.